aveyo mu kamera agenze Bobi Wine siwagira basiyazi ekyakikole Bobi Wine muterawo emiliyoni nenji waba ghetto foot use Bobi Wine kyo bakikola anzirayo mu nope ono record nkyogera wano Bobi Wine bwavayo nagata wagira basiyazi I go back to nope examine muwagira. She's preparing the public for uncertain news. Take society. Eri amawulire agatajja kuba malungi. Kubanga abaana be bazaala mu 2010 oba mwe muyita abambejja. Okubajjayo kati ng'eyiseewo emyaka 13. Why now? But olwokwati embeera n'ebiro bye tulimu si byangu eri obwakabaka kitabo ekyo kyetaaga nekifulumizibwa kati ng'omuntu oba awulira ayagala ina emirimu gyayagala okunnyuka. This comes at a point where Nabagereka is still the queen mother. She sees it. Ye alaba ebijja mu maaso ti ayinza obutasobola kubeera mu kifo ekyo kye natandikiddeko. Nduga ati kiraga enkomekerero eya one part of the monarchy ate endala ekole ki etandike. Secondly, Nabagereka talina mwana mulenzi. Gomanyi ekyo oba anaddako si mwana we. Era ekyo kimuleetera okufuluma olubiri olwo. Lwaki akatabo kano kali mu lulimi Luzungu? Nka international standard lulimi olutavaawo. Musigala kandisa mu Luganda mwandibikoze ekyo. Wandibikyusizza. Naye Semakookiro singa peegi. Tulaba wano Jeno maama jana teyagenda n'agaye yazaalaani Jeno Muhoozi. N'olulako n'aloogera e Nairobi. Yagenda okuzuuka munange. Gabirala. Maama yafa. Kati. Singa akatabo ka maama Nabagereka badde bakakola mu sinema, film, movie. Kwena zino zesinga okuba nga zitambula. Ng'olwa kuzannya muwandizannye ngaani. Kubanga testi story y'Obwakabaka ogimanyi. Bandempadde nenzannyanga Omulangira Semakookiro. Nandinyumiddwa nnyo paati eyo. Lwaki? Olaba kubanga era kajja kuggwa nga nze kabaka. Kasembera. Kale nga tugenze mu topics zaffe tugenda okuba nga twogerako olunaku olwaleero. A big surprise came through over the weekend, throughout the week okuyingira mu lunaku luno olwokuna nga omukyala Nabagereka afulumizza akatabo ke akasookera ddala mu myaka gy'amaze mu bufumbo oba mu Bwakabaka bwa Buganda, which it was a shocker eri abantu bonna mu ggwanga lya Uganda. Ebyamemu byakoze ki byabotose. Twali wano ne twogerako ku mbeera ya Kabaka mwali abasajja abanene abo embeera gye bayitamu ne tugamba kyekigenda mu maaso era kyekibaluma ddala abanene mu Buganda wano. Naye recently Nabagereka avuddeyo n'ata akatabo. Njagala tukubemu ko torch kulu the secrets ezabadde revealed by Nabagereka. I think okulerizinga akatabo ako she's preparing the public for uncertain news. Take society. Eri amawulire agatajja kuba malungi. Kubanga akatabo ako bw'otunuulira ebikalimu mulimu ebyama bingi ebibadde bikoze ki. Kubanga abaana be bazaala mu 2010 oba mwe muyita abambejja. Okubajjayo kati ng'eyiseewo emyaka 13. Why now? That is a big question. Question eyo eri big. Ebadde ejja kufuna obuzibu bw'okwansalingibwa mu maaso gye tulaga. Okufuna bulungi. Era yalabizze omukwano ogw'amaanyi gw'alina eri Kabaka Ssaabasajja. Bitali bya bulijjo. It's not normal to release such a book.
but olwokuba nti embeera n'ebiro bye tulimu si byangu eri obwakabaka, ekitabo ekyo kyetaaga nekifulumizibwa kati. Ekyokubiri ekibuuzo, buli mulangira oba azaalibwa mu Buganda, Obuganda bumanyi, kubanga obwakabaka buyina abantu abakwatibwako ensonga abalina emirimu egy'enjawulo abatwanjulira abalangira nabaki n'abambejja. This time it didn't happen. Omwogezi wa Buganda lwaki bulijjo abalongo bano tebabakola ki? Kati zeedooza ati akatabo ako kalina bingi bye kaggyeeyo naye nga konna kagendereddwamu public okutegeera nti Nabagereka maama wa Buganda abadde ayagala nnyo Ssaabasajja. Oli yandyebuuze n'agamba nti nno omanye ebintu ebimu bagamba ebigwa bitalaze. Oli yandyebuuza n'agamba nti nno abalongo bano omukwano Nabagereka gw'ayina wadde bagamba abamu tebalina kukulira mu lubiri olw'ensonga ezitali zimu, n'omwana gwe yayogeddeko gwe yabuuza kabaka kamubuuze muno abaana olina bameka? Lwaki bino byonna bijjayo nga tumaze ebbanga tetulaba ku Ssaabasajja Kabaka? Era lwaki Nabagereka wa Buganda ayinza okutandika otuttotolera ebyama ebyekusifu ebyabadde byapeninga mu lubiri lwa Buganda? Endo kikulaga enkomekkerero ya manyi kankoolere buli olubiri lwe lubaamu nga lulaba nti ne Queen wa Bungereza bwe yali alabisa obutabaawo ebyama bingi byavangayo mu lubiri kitegeera. Naye katabo ako ng'ebyo byonna byeyogedde ayogedde kino ebyama abiggyeeyo abuuzo bino kyetaaga Buganda n'ebimanya nga tewali asobola biwakanya, kubanga singa Ssaabasajja Kabaka taliiwo akatabo ako ne kafuluma kandifunye resistance y'amaanyi okuva mu batunuulizi ab'ensonga. Naye olw'okuba nti akafulumizza mu budde obutuufu ng'abalangira n'abambejja bonna we bali ne Ssaabasajja Kabaka ngaki waali kikola nga tekannafuna kuwakanyizibwa kuva Mengo. Kakati yayogerera Obwakabaka atubuulire kyekigenda mu maaso, kyekikola ki ekigenda mu maaso. Because the kind of book emanyiddwa nga gye tuyita autobiography, okufuluma si ebisinga zitera kufuluma ng'omuntu oba awulira ayagala alina emirimu gy'ayagala okunnyuka. This comes at a point where Nabagereka is still the Queen Mother. And guys, she sees it. Ye alaba ebijja mu maaso ti ayinza obutasobola kubeera mu kifo ekyo kye natandikiddeko. Nduga ati kiraga enkomekkerero eya one part of the monarchy ate endala ekole ki etandike. Secondly, Nabagereka talina mwana mulenzi gomanyi ekyo oba anaddako si muki si mwana we. Era ekyo kimuleetera okufuluma olubiri olwo agendewa Bakasubi. Kakati ekyokubiri abadde akyalinayo ebirala by'ayinza okwongerako. Abatulaba njagala wano muwulirizeewo nnyo kubanga tugenze mu byabwongo. Kuba akyali mulamu Ssaabasajja Kabaka waali, because okuwandiika ekitabo kitegeeza n'okifulumya nti byonna ebyamakulu bye wandikumanyiddeko bikoze eki biweddeyo. Kati obulamu bwe obusigaddeyo obulekera bawandiisi baki balala. Kakati n'olwekyo byonna ng'abitubuulidde n'ebyama ng'abireese n'akifulumya kati
mu mbeera nga obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka si bulungi. Olowooza ki bw'ogatta dots? So there is uncertain that might happen somewhere somehow. Might happen somewhere. Tutunuleko tukwemu kotoki mu bulamu bwa Queen Mother Nabagereka. Ebbanga ly'omumanyidde n'ebbanga ly'obaddeko ng'oli analyst. What is your take ku bulamu bwa Nabagereka as a Queen Mother? She has played her part well. Yali mu America gye yakulira, n'ava mu America n'ajja n'akkiriza okubeera maama wa Buganda. Supportinze nnyo girl child, abawala yatandikawo n'ekisaakaati n'abakyala. Ekiyambye nno abantu ki bangi. Hey, she has made a contribution ku Uganda neki ne Buganda. So kakati bw'aba akoze contribution ye n'awandiika n'ekitabo ekikwata ku bulamu bwe n'atugirayo n'ebyama ebimu bye tubadde tamanyi mu lubiri n'akawaŋŋamula ak'abalongo kasinza otulumya omutwe. For how long was she going to keep quiet? What has prompted her? Kiki ekimusindikiriza okubawo ekyama nga mu normal channels ez'Obwakabaka eriyo abateekeddwa okukola ki? Waliwo ekitali kituufu. Ebigambo bino byogera okutte ku mutwe kyeyongera okuneeraliikiriza. Omanyi oluusi oba olina ebyama by'omanyi naye nga toyagala byasanga. Bingi nnyo bye tumanyi naye si buli ky'omanyi nti okyogera. Kye natandikiddeko nti oli mutiitiizi. Kye natandikiddeko nti ebiro bino bye tulimu si bya bulijjo. Tontunulira bw'otyo. Nkimanyi onsindikiriza ompita eno ompita eri naye nga kyekitabo. Twogere ku passion kuba ekitabo kino yataddeko life, passion and duty. Eyogedde ku duties nga Queen Mother, kulwanira eddembe ly'abawala, kutandikawo ekisaakaate n'ebintu ebifanaganako weebityo. Twogere ku passion ye. Gwe nga gwe abadde amulaba, what do you think Queen Mother passion ye kyeri? She wanted to do something. Abadde alabika ng'omuntu eyayingira. Nedda saabadde nga alabika ng'omuntu. Abadde alina ebintu bingi by'asobola okukola naye nga biri limited by olw'ekitiibwa ekyo kye yakola kyayina. Abadde asobola okukola nnyo naddala ku international level. Tegeera nga bw'olaba Winnie Byanyima okuyambako abakyala ku international level naye nga ali limited by the duty endala. Naye nga passion ye mbadde sigimanyi. Naye nga gwe kiki obadde olaba? Kye mbadde ndaba nti abadde asobola ngeri gye yali nnyo mu America eyo okuyamba abawala ku front lines eza international community, international conferences, kuyambako girl child n'abakyala. Ekyokubiri bingi nnyo ebitagenze abambejja obufumbo bo bubaganye tetulabyeyo n'emu. Nabagereka wasobodde maama Nabagereka wasoboledde okukuuma ekyama kino ekyabalongo for over 10+ years. Tetusuubira nti ayinza okuba akuumye ekyama ky'omusika ng'alinayo omwana omulenzi gw'asirikidde because bakabaka tebafuga bagamba tosobola kuba ne bakabaka babiri mu lubiri lwe lumu. Semakookiro yaddako bwe mba mbiraba bulungi ngeri Semakookiro gye bamuyisaamu abeera nnyo ne taata we. Omanyi kankubule n'ekintu kikkirizibwa mu Buganda ekyo naawe okimanyi. Omuntu anaasikira omuntu alabika. Ennono tuba tuzireseewa kuba baatugaffe bakula batugamba nti mu Buganda kabaka kasatagala nti oyo agenda okudda mu bigere bya kabaka.
bamutwala mbuwaŋŋangusi modernity ekyusizza nnyo cultures ezimu era ne kabaka kyova olabanga ne mu kuziika queen obulombolombo obumu bwakola bwamenyebwa so possibilities are nze nga nze bwombuuza simanyi mulala gwe bayinza okukola ki okuleeta naye nze embeera gye ndabamu ndaba Semakookiro Omulangira amwagala nnyo buli we balaga abeera naye naye ate waliwo era mu katabo ke kamu abaana balala Nabagereka bayogerako kabaka be yalina we yamumiitingira ng'ali mumuyogereza sijaga mumukwana ng'amuliramu kati abalangira nga Jjunju weebali tegeera naye nkubuulire okusika ira omuntu kiva ku kwagala omuntu kwayina oyinza okubeera n'abaana 7 n'obusika n'obuwa omuto abazadde bano balaba batunuulira ati Saudi Arabia oyo mutabani we Salman goza ye mukulu abazadde batunuulira n'alaba bano n'alaba bali kakati ye kabaka Mutebi teyalinayo baganda be Mulangira Mawanda baaliyo bangi taata we yamwagala nnyo Muteesa kakati n'olwekyo Semakookiro nze gwe ndaba nga ggwe naawe olabika olinayo abalala boola bwe nyenze mbyetegereza bulungi bwenti nesiimuula amaaso naye gwatambula naye bwakuba ku mujaguzo noonabeera bagenda okulaba abakulu b'ebika gwatambula naye amulaga abantu naye engeri gyali nti muto ng'abafere n'ababbi bamwetoolodde bwe bati kawaliwo kabaka watwala naye n'atunamu n'ala omanyi gavumenti zonna zibamu ba opportunist kati wa President Museveni ekimuganya okuva ku buyinza mutabani we n'atunuulira n'agaana ye kati empeera y'obuyinza ebibbi biri wano biri byotafire Nabagereka gwenyini kabaka newankubadde nga akatabo katubeera funa ennaku z'omwezi 23 yaffe natukalindiridde waliwo peegi eyasomoseemuko oluvannyuma lwokugamba Queen Mother okuva nagamba muno yafumbirwa ku myaka 37 abasinga kye baayita batamanyi one of those things ekiyinza obayitiramu n'oggula akatabo kano yali wa myaka emeka mbu 37 that was a shock akatabo kajjudde biki byewuunyo ekirala ekyayisiza okwewuunyisa abantu gwe mukwano Nabagereka gwalaga eri kabaka waffe gwe tuyita Saabalongo Lukoma Nantawetwa nyina amugamba Roni olina abaana bameka kabaka n'amuddamu n'amugamba maaso Glory nina abaana 3 abasinga tebabamanyi 2 ku bo bawala omu ye mulenzi Nabagereka omukwano guno gonna eri kabaka Ronald Mwenda Mutebi gukyaliwo ensangi zino tezajja kutunya mu maaso agambe Mirundi Miru ku bakazi bonna babadde nabo Roni n'omukwano nga gwali gw'amaanyi. How romantic is that? Namugamba alina abaana 3 kusomerewo page eyo mu katabo kituufu kwawa wogaye nti alina abaana 3 2 bawala omulenzi yes kati nange kyembadde mmanyi kubanga Jjunju ne bali ababiri kati eno wali osanga lyambuko keno gateko ye Katarina neba n'abalongo then n'Omulangira Semakookiro era kikulaga Semakookiro maama we mulala kabaka yali anoonya mwana mulenzi kyogezaako tugamba kubanga bali kiri believed nti mama abo Munyarwanda
allegedly bali abasatu be yamugamba topola nga bo tebayala nnyo kakati ate bano bawala kati Semakookiro najja alya sho ye mulenzi omuganda wano wetuli oba wetugenda gwe tokiraba kyenagambye kiri tuli mbiro Semakookiro yenga tebamwogeddeko mu katabo kano oba mwalinga lwakwega gikatanafuluma era peegi era yandibadde yeesinga okufuluma eyo bayinza okuba batutegekera tumutegeere mu katabo nga tumaze okukagula bwe tutyemu n'aba publishings akatabo kano okuli omukulu Dr. Dennis Sempeebwa n'aba Eagles Eye I think abaka publishings agenda okuba nga bakatunda bakirizibwa okuba nga bakatunda lwaki akatabo kano kali mu lulimi luzungu nka international standard lulimi olutavaawo musigala kandisa mu Luganda mwandi bikoze ekyo andi bikyusizza naye Semakookiro singa peegi tulaba wano jeno maama jana teyagenda nagaye yazaalaani jeno Muhoozi n'olunaku n'aloogera e Nairobi yagenda okuzuuka mu Nande nga birala na maama yafa kitalo nnyo kati ebintu by'obutabo tubirekera ab'obutabo naye nga byebyo omukwano gwego simanyi oba gukyaliwo kyembale ngenda okubuuza myaka 20 tukyasa okusanga omwana myaka 20 nga bali bonna ezita 25 plus kwanzukira embaga yali mu 2000 naye kambuuzeemu omukwano gwo gukyaliwo oli wajja okuyitira Miru olina abaana bame oyenze ku bakazi bameka nambasa anene muwala n'akimbuuza nti Junior Miru oyagadde ku bakazi bameka nalina akatabo kange ke nawandiikangamu aka 48 kajjula neko mubba wandiika nja mugamba madaamu ekyo kireke omwana Mirundi kireke kinene ekyo kati gula bino nyumba nyinza kuba na bameka mu butuufu nyumba ennyogoga mbeera wonzeka ne mugamba madaamu abambeesa bokka nga tuggyeko bano bamalaaya bo simanyi kaba malaya sibawandiika ajja n'akola ogugwe n'asamba ogumuleesa n'agenda ng'omaze omugjamu ate sigobeera ku TikTok short route simanya longo route naye baba baseera ennaku zino bali mu mmeka bali mu mmeka mbwe amafuta galinnya baali ku mmeka kati bali ku mmeka bano abenaakulabye be bakyali ku balayisi naye kiri ali ku sipiika okudde Winton nga tolinaamu kyakkumi olowooza oyinza omujja waabo omukwano gwalaga lwaki tofuna mukazi omu n'obeera naye ani abakazi bonna kati abasinga obungi nabo bafere kwa oyinza okuba ne mukazi we waka nga naye naye omusasula kakati ate nga y'omuwana nnyingi okusinga lwaki nnunda ente nga nsobola okutemesa kiro y'ennyama n'endi tegiwa ebiwata giwa amazzi gitwale ku ttale ifunire omulaalo wadde gireetera omusawo ali temesa kiro y'ennyama lya weebake solving a need naye leero oli munyiikaavu oli munakuwavu mawulire kigoyagala otugamba gootatugamba kikulabangako ng'oli bwoti abantu ba social media bavuma gwe ne taatawo mwakunamidde Obuganda omulundi omulala Obuganda bwo twabukunamidde era kati kyetuliko bali mu kutuvuma lwaki mukunamira Obuganda mwe muzaaliddwa mwe muzimbye mwe bakuzaalidde why would you do something like that mulimu Abaganda bamu ab'olugezigezi mbo Kabaka mbu yalwala babuuze sanga lya mbogo tabeera ku tiketi okwo sanga lya mbogo naye tabeera nnyo mu Uganda kati lwaki tadda najjanjaba Kabaka omwana oyo ati buvunaanyizibwa bwe kati ate ffe bwaffe kati kyekituvuma ffe Obuganda tulina okujjanjaba Kabaka oli Kabaka waffe nze taata wange bwe yalwala bwali buvunaanyizibwa bwange bwa maama wo kati batuliko batuvuma
bavumye Kasuku olubuto mbwe alya nnyo embizi. Sajja Kasuku muleke. Bamugambye batya. Nalabye ku Twitter olina kulya mbizi. Addawo ku Twitter n'embita mulenga ne bana abaana tetuli basonyiwa mu butuufu bwa Katonda mu ggulu. Madda batulangidde omwenge gwe tugunwa tetwandinwedde nkali era tulina kunywa mwenge. Naye Kasuku ne mugamba nti mbugwe Kasuku kikola. Singa kambuuzemu ekibuuzo kino Tamale. Singa akatabo ka Maama Nabagereka badde bakakola mu sinema, film, movie, w'ennaku zino ze singa okuba nga zitambula. Ng'oli wakuzannya muwandizannye ngaani. Kubanga tisiti story y'Obwakabaka ogimanyi. Bandempadde nenzannyanga Omulangira Ssemakookiro. Nandinyumiddwa nnyo paati eyo. Lwaki? Olaba kubanga era kajja kuggwa nga nze kabaka. Kasembera. Ogabe kajja kuggwa gaggwa eki? I'm the king. Omanyi wonna Ssemakookiro yalina erinnya lya kabaka. Kabaka Ssemakookiro yaliyo. Ebyaddala? Ate bayinza okutuuma erinnya. Kabaka Ssemakookiro. Naye kabaka Jjunju yeesumuliranga. Essanga lya mbogo, essanga teriba nko lya mbogo lya njovu. Naye taliiyo. Ani omulala? Naye kale mwana wattu kikwewuunyisa. Ffe tuli eno tubonaabona. Kale nange singa banzaalako mu royal family. Kyenandi nze Tamale ne mmala nfuuka pulezidenti oba kabaka. Kyenandikoze abakazi. Nze bane Museveni nanjazikamu obuyinza omwezi gumu. Yabula. Okola ki? Kola house party. State house. Nice man. Nzo kola house party. Nembayita. Ebiwala tubijja na Rwanda. Nsalo ya boda kale enjiggula. Ebibiina by'abakyala bane biyinza okweyaga kwanyinza obbiwanga ssente. Ku mulembe gwange Galo Charudi ayambibwe mu butuufu bwe bw'alina okuya. Ba Pretty Nicole otambula nabo. Mbanga Muswato ow'e Swaziland buli mwezi zibambeerera. Nego inera ne suggestion nakyo kinyumira. Kale no basimba wali n'olondamu. Gwe kutama munda beggwe. Ono. Kimusota kinyumirwa. Yagamba yabikoowa. Maama we mbu yamugamba. Yatuuka ku bakazi 59. Naga maama we nkooye. Ku maama enanga gwe Muswate. Effumu lya Swaziland. Gwe wandibadde Mirundi effumu lyawa. Nze bayize mamange. Nze mamange naye nategeera abazadde abo abakazi. Bw'okula baagala obeere n'abakazi bangi simanyi lwaki. Kwagatize mamange abeera awo kumbuuza abaana. Abakazi boyina bangi Tamale ne lwaki tozaala. Tomuwanga naye wadde n'eryana n'egundi n'omwana n'omu. Lwaki? Omwana bamalako emirembe kati ayavulirewa wano naye bw'oba olaba. Kati singa ali wano kunsumbuwa buso. Singa kakaaba. Apamye mu lugi. Siyagala. Sina labu ya. Kale ensonga ze Nabagereka tuzivuddeko tugende ku nsonga omulamu ogwokubiri gwe gw'omukulu comment za Bobi Wine waziwulira okuva etwa meetinga omundi ogwasembayo. Yayogera besiyaga tewabiwulira. N'agamba diversion okuva eri omukulembeze w'eggwanga amanyiddwanga President Yoweri Kaguta Museveni. Naye atwalize muri diversion kitayagala kubyogerako bwogezi jajja ssente. Nupyo nejjudde basiyazi. Sumungonyize manga sina kuona. Sagala muntu ajja kitumu nanka ne Bobi Wine kyaliko muwagira asirike. Nga bwe yakola. Era kye yalina okugamba. Bamudivertinga kuki.
kuva ku byabufuzi biriwa byatutateesaako nga tubiteesezaako wano ate bino ebigguka ensonga z'amabati toziraba NSSF togiraba ebinya mu nguudo kati ebisiyaga byo tebirina makulu kyayagala otugamba omusajja oyo singa Bobi Wine abadde tawagira bisiyaga singa omanye enduulu evuga wano naye Bobi Wine tasobola tawagira bisiyaga musajja mufumbo ayina abaana atali omu babiri basatu bana gwe bagambye muno nti buli ali mu bisiyaga talina baana okuzaala abaana tekigamba nti toli musiyazi eri mbeera isi behavior nga bwolaba omubbi tekiraga nti sibba kwa ne munaddiini nizi sente za kabbo zibula nga te bannaddiini be baliwo okubba is a behavior kikyogeza kyoga muno n'abannaddiini nabo babba ate temulimu bannaddiini basiyazi bapasita si basiyazi tebabuulira enjiri ngaani gwe genda ku poliisi reference kweziri abamu ne statement abaana bakola gwe genda ku poliisi obagende banenze kulabako wano ku statement munaddiini kiwano gwe bali balopya nti akabalasanya abaana kasoliki kyaki kyogamba nti abafaaza tebeerya twabiwulirako yes simva kubiwulira nga ne evidence weziri. Why is Bobi Wine saying that it's a diversion? Because he's the one diverting himself. The moment you don't want to analyze something, create a contradiction to show that there are matters of national importance, but this is a matter of purely national importance, where Bobi Wine as a leader must come on record to say whether he supports or not, which he has failed to do. But his behavior and his songs speak for himself. It's not behavior. I have told you. Homosexuality is a behavior you can have, whether you're a lawyer. Bino si bya kusoma. It's like playing sex with a house girl. A status. Omukyala gy'abalimu tekimuggyako nti mukyala. They all come. They all scream. Oba akola mu katale oba akola mu wino oba akola ki. Is a woman. Tuvula nga every woman is a potential asobola okubbira omukazi omusajja. Kuzola kiba osigala obapya obufumbo bw'abantu. Negligence. Butafayo bw'abakazi bali abalamu muno bali busy bali mu kukola. So what should Bobi Wine do? Because bana Uganda bagamba Bobi Wine ali ku ban ya UK kati myaka 9 abulayo mwaka gumu. Tagendererwa ku nsonga za kizabusiyazi. Kati atavaayo atya n'abeera nga az. Anti kakati mukkirize eti abasiyazi b'amaanyi. Kikitegeeza ky'ogamba. Si Bobi Wine si empologoma y'emagere nga bwe mumuyita. Empologoma ya Kampala. Binyanya besira amakulu kati nga atidde. Okukola ki? Okuvaayo no record. Ki yavaayo dda n'ennyimba nga 8 zivumirira kikolwa ekyo. Tamale ki ky'otamanyi? Akuluno teyavudde. Yakoze ki? Tannavaayo kuluno. Twagala kuluno. Ate kululi. Kululi yavaayo tumwebaza. Era ekyamutuukako yakiraba. Naye kuluno. Kati kuluno twagala. Aveeyo. Akole ekigwe kikigoga mu bwe. Avumirira abasiyazi tulabe. Aveeyo mu kamera agenze Bobi Wine siwagira abasiyazi. Ekyakikole Bobi Wine muteerawo emiliyoni. Nenji waba ghetto 40 years. Bobi Wine kyo bwakikola anzirayo mu nope. Ono record nkyogera wano. Bobi Wine bwavaayo nagata wagira basiyazi. I go back to nope. Examine muwagira. Kamanyi obuyambi bwonna gyabujja is a member of Rainbow tebamuwako modali award wena data kebera wano akafaananyi mwakakyusa akafaananyi mwakakyusa emabega waliyo birala ne mukakisomekayo aka Rainbow nze bwe mba njogera points gogo eno giraba the dictionary y'abasoma research Bobi Wine is award given by what LGDP Rainbow. Komao. Alabe ne bani akaji. Oya Amsterdam oyo loyo omulaba. Gwazunga naye. Gwe yali azunga naye. Lubongo yatayina degree ya human rights. No wa mu America. Yasoma. Etegeeza ki? Human rights kitegeeza. Kulwanira ddembe ly'abantu. N'abasiyazi mwe bali. Mu ddembe ly'abantu. Human rights was to fight for minority people. But you can choose which one to fight for. Group y'abantu nga batono nga bali threatened. That's why baloya bonna in town abasinga bayine sente bali mu human rights. Era yero yajja kugamba nze sina buzibu nabaki. Nabasiyazi
Kwaga, their rights must be what? Protected. Balinga baju. Balinga bayudaya. Kakati n'olwekyo nakugamba government tesobola kulwanisa bisiyaga wano. Biri mu bayimbi ab'amaanyi. They are promoters. Bayinza okuba ebikolwa bayinza okuba tebabikola. Nze mmanyi balooya wano n'abayimbi babiri be baakaliira mu ogenda kati ku American Embassy ng'oyagala visa n'obagamba ffe wano batutiisatiisa tuli basiyazi baagala kututta twagala mutuwasayiramu bakugamba okay genda olete boyfriend wo ne babawa luumu ne mwerya mumala okikola nga babawa ennaku zino babasaba ne marriage certificate ey'abasiyazi kyova olaba nga abali e Bulaaya 70% bye byabatwala ebyo bakiva wano n'ogamba nti ono e boyfriend wange ne mutuuka eri ne mwewasa ne babawa empapula kati mmwe muyinza okuseparatinga afterwards neze mmanyi ba straight bye balidde waliwo ne looyo w'amaanyi bamazinira eyo so bamulira eyoke mpulira bipya. That's the reality of it. Biru eno Asumani Basalira gyaleese, how far is it going to go? Oyo Asumani Basalira alayika tategeera bulungi. Bw'aba kyakola tatinakitegeera. Ne bazzukulu be abazungu balina kye bayita magnetic act gye baateeka kayihura Yeti eyo kati abagiina wano mu Uganda bali basatu babiri balamuzi ne General Kayihura. Magnetic act yali mu Russia ng'abeera mu America yali mbega wa Russia n'asala eddiiro n'adda mu America abalasha ne banyiiga ne bajja mu America magnetic America n'ekitegeera nti abalasha bajja ku ttaka lya America ne batta mbega waabwe ne bakola etteeka mu Congress oba eyo act bwe bagikuteekako yeggwanga ninga abantu bali mu byalo eyo tebamanyi nti Uganda zenna gye nagendako omunoza ne Uganda mwamuddaamu nga tebamanyi nti waliyo n'ekibiina ekirala ekitali enaale bagera ku bajja ne babagamba mumanyi President Museveni yali mu kalulu yekka muba mukola ki mutiikinga nti ate bano abali ku ballot paper abe mupite mu balonda eka wamma ate no kitufuka gwe tulaba ku TV ne ku radio kwetuwulira ensonga ki national address zibeera ku buli TV ne ku buli radio yonna is marketing themselves kati omuntu ali eri wansi mwamuddaamu atamanyi na Bobi Wine nga hero si wano amugambye ti Bobi Wine ebya president yabivaamu ddaze kuba member bwa parliament yonna district n'ogisanga etiikinze ye Uganda. So Bobi Wine is diversion. Bobi Wine calling Museveni kubisiyaga diversion is actually diverting himself. Yeah, he's diverting himself. And his followers. That is the case in point. I know he can't. He's in a very fixed position because for him, he wants to work with gay people and the gay community. But he can't do that publicly. Okay, they get visas, they go to the US, they meet senators. Because you can't meet American policymakers when you aren't gay. Atuwagira basiyazi, American values are clear. Kivulanga ne president, ne government nayo yeerimba. Obukwakkulizo buli obuyambi bujjirako obukwakkulizo. Do we see the gay community appearing in the parliament of Uganda to discuss the bill? They will. Because that's their bid now. They have lawyers. There are gay people in the media. Very powerful. Powerful gay people in the army.
powerful gay people who are MPs, powerful gay people who are pastors, powerful priests who are gay, powerful NGOs. What is your take ku njogera ya Pastor Kiganda as we finish mulamwa guno ogwa bisiyaga? Ye pastor ayogeza amazima. Kama Kwaga yabadde nga abagamba nti abalokole mugyewo okwerimba. Pastor Kiganda ye pastor yekka. Mutemwakitegedde ekyeyadaga yabadde agamba nti mwe bapasita mmwe muli ku ssente z'abasiyazi. Era alaga nti we muba mwagala tulwanyisa ebisiyaga mutuwe ssente. Kitegeeza ki? Tewali kyaki. Ne papa mwennyini the whole of holiness eka abasiyazi bajje tubasabire. Goliako Catholic Church ngeba lwaki esirisi. Gundi yavaayo nayogera is it Kazimba Mugalu anti abaprotestant baagala gavumenti ebawe ssente. era waliwo church e Uganda wano yekutula ku church ye UK. Kati ate abakatoliki bayinza okwekutula kulo. Semwogerere asirisi. Tasobola. Papa yagala tubasembeze. Ate gogambe otherwise. Tekugambe tubaboole. Singa gwe taata okugamba ekyo naye gwe nojja n'okiwakanya. Catholic Church is a government of its own. Kadino takwatibwa mu Uganda. Buli gw'olyako kadino. Tetulya kadino wamala is a minister. Kadino aba minister mu gavumenti e Roma. Gye bayita Holy See. Takwatibwako. Embassy esinga amaanyi mu Uganda ye Vatican. Papa yekka. Si ye America. Bevuganya. But the other one yakutwala darutye mu music ono ali mu politics. Kati competition tekyaliwo. Chameleon buli wabeera anoonya kusinga Bobi Wine. Ne Bobi Wine buli wabeera anoonya kusinga ani? Chameleon. Bwe kito bwe kyawandiikibwa era bwe kiri emirembe naki? N'emirembe. But that is a poor comparison. Era stage bwe yagwa. Bobi Wine yayimirira ku katuuti n'agamba enkuba nnungi naye nga tetutte eki? Tesudde stage. Mokale. Is this based on music? Bobi Wine alina abayimbi baendoosinze ng'aba Spice Diana. Ye bayita ki? Abayimbi. Yalwanisa Eddie Kenzo ku konsati ye Kololo. Bobi Wine? Oyo gula boy. Are you sure? Very sure. Very sure. Facts. Olutalo lw'Eddie Kenzo ne Bobi Wine olwaliwo. Kenzo atirajjeyo WhatsApp messages ng'omusajja amubuluteeking. Sajja atunaakaaba. Kiruma. N'amugamba jangu onkime ku ki? Ku airport. He didn't appear. Yali amusizza nnyo. Whole Bobi Wine. Bunafuusi ki obusinga? Whole Bobi Wine okujja ku airport akime Eddie Kenzo. Yeah. Bobi Wine Kasita sindika seggirinya. Bobi Wine y'omu. Kasita sindika seggirinya. Bobi Wine y'omu. Alaba Fefe Bush ne Kabako. Ninga talina budde bulaba bitye wina. Yoyo bwatu bwafaanana. Naye Fefe Bush ne Kabako besitula ne bagenda emagere. Bobi Wine. Bagenda ekamucha. Why can't Eddie Kenzo kwesitula n'agenda wa Bobi Wine? That means you want to run the music industry on unipolar, not bipolar. Oba namunigina. Oba namunigina bubi. N'Amerika tekyagala kubeera nga ye superpower yokka. Era buli Amerika weebanga ye superpower yokka ensi ejja kutabanguka kubanga tewajja kubaayo mulala agikola ki? Naye bwe tubaawo ne China ne Russia kye bayita balancing the world. Kakati mmwe mwagala nnyo obwa namunigina. Olise bwe bamuyita principal. Obwa kabaka mu music industry sebo bwe muzimba. Tibuli omwe alina kusituka. Tutambule, situka tutambule.
obwongo bwo bwakuzimba bwakabaka nabwaliwo abakyagala kamiliyoni ku myaka gy'oliko kiddemu omunundi gumu ave mu byekisiru ate si bimugamba kamiliyoni bw'obigamba omumanyi yamanyi lwaki tulako saidi yabamanyi ate fe aboogera nga tweyagadde bwotyo bw'ogamba kamiliyoni mbuki ave mu byekisiru ebyokukabira abatajja kukuyamba kamiliyoni alinga asaba emizimu obulamu gyoli gyoyo gyafa gyali tegibwagala. There will be no help for chameleon from Bobi Wine to chameleon. Chameleon yalondawo okolagana ne government. N'akwata baganda be n'abatwala ewa genocide. N'ekivulu era we kyagudde era babawaddeyo kasete. Kakati Bobi Wine amuyamba atya? Really? Mukwano kwe bazi. Ono kato n'ewaswa. Kato musamize waswa faza. Kakati bogereki kyetuliko oleka ezo namugamba era nebye yalimu ulululu mga Kenzo, come here my brother, come here, sit here. Yampaddeyo nekusente wangambye nezo namba bitano bya dola zaade zonna bezigenda kukola Kenzo. Kenzo yanjagala nnyo gakamya ne mugamba gwe oyogera ne Jay-Z wakubira Liana essimu Liana bwe yafuna olubuto omugati sagala gutogeze bigenda kusuula shame omugati tubagala nnyo mubale kulaba amanyaization next week nga bulijjo jja kwatukwatagana nakolokolo olujja okubaluddako mbadde ne Tamale Mirundi Junior atakomera mpeera abakomere musibe bulungi mweraba.